Joyce Ndampela abera ku chalo katalusa kachino mugomole makindi okutema mwala we Amelia na Milius mamusinye soka namuli abula mwechigere nokumutema ko engalo nechibato gotoka katali ko fofo kulomukaga tanye twala school fees ku somera kati bato isana kula ko mutwala lezo wa swidas tele ko wasinya ne bazimba ko mbaka katugenze ya mashina yeta ugigiza yati nanja bujajambia nanga baigira munyumba nante ino java kunsi ya hatu zilishu na mkugwa wawam ulumwana disipa yeka mwezira chino mwana sigele wanda mnigina atayina wa kutari kila mwakusono wampadeyo na mwaswagi nene danazi teka kuwa awana jebuli yenu bakira kulambulo mwana mkazigo mwasula nga bache uenye nilu mtima mbi uloku liye ulamu mwana wechigire uloku buza feze nga baka lapaza chito kumuyamba ulama ya somo lukua lukule chuluwa busento ulo siwe sanga wali wechangu chikole duwe chisinga kani Bano bagala bobuyinza bano nyenyi na jekubya mukwate avunande bwe bakwate esimu mama weje yasembye yokuba bakwate bali tracking ekisomero kulaba mama we wali yena logo pamira na mirimu alusimi nga mutuze makindi asaba zira kisa bamwe kubuya mibwa mwalo enako expressions nga mulwadde wa mutima ategezanga obulwadde babuzula emyaka ebiri emabega kyokka bageza okumutambuza malwaliro agenjawulo naye abasawo ne bategeeza ng'ekituli ku mutima bwe kyetaagisa obukadde abiri okulongoosebwa okubeera nga bafuna pacemaker agimuteekemu oba atulina obukadde abiri asobole okubeera nga akola ki nakawesi w'emyaka 18 si yabazira kisa bamuduukirira asobole okutuukiza ekirooto kye eky'okubeera omusawo nsaba buyambi bonna balaba bukedde ttivi ekirala bwenna nkula era njabeera nsaba kulaishi nedda mbatadde we bakusakidde eggulu eyino kulaba bukedde ttivi.